naye nsanyuse nnyo nkwagala nnyo era nzijukira kimu kye twasooka simanyi wakintandikidde bannange naye jasi saagala kyerabira nti wajja mu Kawempe Zebula yantuukirira ng'ogambye ku kya security n'aga wisdom tufunye alasisi wadde wa muzungu nnyo naye tukoze tutyo kulabanga tumuyambula mukama no na ku bavubuka wano bamutwali ne wakwadde sajja mu kuŋŋaano amanya gange nze kaye wisdom sebo kino ekibiina kyaffe Uganda Bloggers Association president waffe All Access Isma sebo nga nange ndi mukulembeze asiri mukulembeze mu Uganda Bloggers Association ndi president wa federation etwala abayimba bose mu Uganda ndi national coordinator wa artist trade union etwala aba artists mu Uganda naye ekisinga obukulu era oba tugambye nti oba tu informing nti RCC wa Kampala mukulu Wood mu butuufu gwe twagala okuba omugenyi omukulu nga tugulawo offices zaffe nawulire sanyuze personally newankubadde tetwali one e Kawempe of course nalabako byewakola wange Kawempe olaba division za Kampala zonna omusanvu tano eye Kawempe wekijja kale tuli bazimuko ba misango tuli awo ba mitwe minene naye we felt your presence there and that's what I want to appreciate nengamba bannange nengamba ne president Isma ne mugamba nti omukulu oyo wetunaaba tumufunye mumanyi mukozi era taata nze njagala kusaba obusaba nti bw'onojja ne tukulambulira ku ofisi zaffe na biki bye tusuubira okukola muzeeyo ojja kulabira ddala nti tuli baana era tuli bakozi ekyokubiri kyesaagala kubuusa maaso taata Uganda Bloggers Association tuli bablog of course kati gufuuse mulimu nze nga nze ndi ambassador w'ebitongole bitaano bwe biti nga bikolera no ddala ssente zaabyo Brenda Peters World ndowooza ogimanyi kakati bw'ogamba nti nno kaye wisdom ambassador waayo kirabika kiba kisukulumyeko mu kwogera obwogezi ne bannanga abamu singa batandika okweyanjula wano ba ambassador b'ebitongole ebyenjawulo kiba kisukulumyeko nti gwasukuluma okwogera obwogezi ne kuba mulimu tubadde tusaba mukulu RCC bw'oba ozze otukyalira kino kijje mu ofiisi yo wabeerawo ensonga ezimu ate sizoyagala okutuusa ku bannakampala nga ffe tusobola ozituusa mu lulimi lwe bategeera so twagala kweyanjula tube kitundu ku ofiisi yo nti nze nyina mukulu All Access wa movement okunsinga ono ali wano ne nze njagala nnyo president Museveni of course these people no newankubadde bagamba mbu ndi wa Nuupu naye naturally njagala nnyo president Museveni naye tulina abaana bangi aba Nuupu abafudisi naye nga ba bloggers of which we can come ne tugamba nti naye manyi wati oli wafudisi naye kino ku lw'obulungi bannayuganda tokyogera tokikomentingako ku lwa security tokikola about that direction ne tuba nga tusobola okutambuza ensi yaffe obulungi so muzeeyi nze nkusaba nze nga mutabani wo nti mutukozese tume kubanga tulina audience ge mazima tulina audience ne General Secretary ono abadde ayimiriza abaana abamu okujja wano ku lwa SOPs naye singa buli omu tuddali mu office yo buli omu ne tugamba nti Freeman jangu wano laga muzeeyi audience yo nenga muzeeyi wange oyo wa Bebe Cool jangu olaga muzeeyi tulina audience nga tetugoberera bugoberezi naye nga batukkiririzaamu omukulu ono president waffe buli kumakyakera kwogera naye omulaba bwoti ngaayogera ogenda okulaba ali mu bantu agenda okumalayo okwogera enkeera ngaomusajja ali mu 10K nze wisdom mbeera ku TV 5 per week online ziri 10 officially zinsasula okubawa mbadde ojinga na budojinzi bano bamakono ono Lawrence nogamba leero kamudojinge naye why because we have the audience we have the power and authority naye tubadde tusaba muzeeyi otukozese kale totukozesa kukozesa kugamba nga tewali kawuku naye kugamba obeerewo akawunga katono tuno kubanga kati president yasobola obutabyogerako naye kaganga omanyi naawe n'ogamba nti naye wisdom mutukole kuno omulimu naye waliwo kana wakawogo empuuta muli giri olulala tujja kukola muzeeyi kyembadde nsaba so bannamawulire mwenna nva waggulu kuba sidda ngenda okwaniriza president wange nti mwebale tukkiririzaamu actually ekirungi nti ne waba genocide he understands what to do our motive is to promote our country n'ekirala okwogera ku bintu abamu byaba batidde okwogera ne tubyanalyzinga si mu bubi naye mu ngeri etegerekka so munzikirize mu kiseera kino nyanirize president wange mukulu All Access mwebale nnyo ba members of the press njagala okutwala omukisa guno okugamba mwebale kutwala budde ne mujja ne mubaawo ate njagala okwebaza RCC Wood Hussein okutuwa omukisa nga tuzze omutuukirira okugula ofiisi zaffe twalonda Wood Hussein
kubanga digital marketing gwe tulimu oba online gy'abaana bato kati Wood Hussein ba new leaders abali mu position eziri sounding wano tuli mu office ya president mwennyini kati okugula office za zino tuba twadde twetaaga legitimization believability mu bantu muggulawo ki ani akiguddewo twala omukisa tugweta ku office ya RCC yennyini akwasaganya ebya SOPs nakkiriza webale nnyo webalire ddala mwebale nnyo bamemba abazze twamugwako mu kaseera kazibu tumugamba mukulu kintu tukoze kubanga ebiseera bingi biyise nga tukola mistakes nze nnyini nafiiriddwa obulango bubiri aka Centenary Bank n'aka Tropical Bank ne bakawaamu Waikibenda olwa vidiyo ze nakolanga ezitali nnungi kati tetwagala muntu mulala abe culprit gwekiki ofune ekizibu kyekimu nduzinga obulango bampita nga ndi waato bukola naye batunula mu vidiyo z'emabega nga zitentinga image zaki za kampani nituteesa nti tugende digital bwe tugenda digital tugenda kukolagana ne all government parastatals tugenda kukolagana n'abakungu tupromote Uganda regardless bwe tunaba tukola ekyo ntufuna emisomo egy'enjawulo nga gye tubadde tuyisa abantu abamanyi digital marketing tutapingirewo woosobola okujja akaki akasente tukugatteko value omuntu aleme kuwa sente nti vumala sisi akuwadde $5,000 akulese gy'obeera ekintu kiyinza okusibya okiwulira so bwe tugenda gavumenti etudde nnyo ku cyber crime ono era bali mu mukolako ku CIP mbakubiriza mwenna abagye aboogera okukkakkanya obusungu obutavvoola bantu okwetondera guwanyiiza osobole okwencooperatinga yourself into digital marketing brandi nyingi nnyo tezisobola TV za bei kati bwe tuba tuli force emu tugenda funa obulango buki bungi era siina nnyo bigambo bingi njagala tusa omukisa guno nsabe RCC akkirize ebbaluwa yaffe gye twamuwa mu butongole ajje tugenda kukuuma SOPs tetwagala kwonoona mulimu gwo tugenda making sure nti ekifo kiri space tetulina space ofisi zaffe ziri Bukoto opposite ne Apex twerumiza twakizuula RCC nti bw'otaba na edipota obeera nga mpale z'abaseveni baziyita aganaaga kati nga tetwagala teeseza mu restauranti tetwagala teeseza mu mabaala netugamba katwerume buli muntu aleeteyo akatono tukola ki office tuyambiddwako bannyinaffe okuva ne baganda baffe okuva e Bulaaya ne bannakyewo omuntu n'atuwa DSTV n'atuwa sofa n'atuwa ki kubanga twagala omuntu ajje mu kubloginga nga information ogiyina twateekawo DSTV ofune nebyobulogingako oyinza obuloginga ku wildlife tourism channel zonna tukikola ki netukusekiwalinga ka internet blog obenga olina woowummula poliisi wekwata obeeko n'akulwanirira ng'abanamawulire nga balooya nga badokita ng'abantu bonna abalala ab'ebigaali balina association abavuzi ba taxi naye bajja kukwata ng'oli eyo terina muntu ajja kudduukirira kati ekyo kyetwayagala okukola tuli ligo buli kintu tukikoze mu mateeka buli kintu twakiwandiisa nga wekirina okuba twale tusaba otwale omukisa guno nkuyite mu butongole nti RCC wa Kampala mukulu Wood Hussein ng'ababloga nze pulezidenti waabwe abakulembera twagala okutwala omukisa guno tukuyite ebukoto ku Apex nga 1st October is it? Yes. Okuggulawo office zaffe eri mukadde wange era mukwano gwange All Access Isima ne tiimu yo yonna muganda wange Kaye mwenna mikwano gyaffe aba Bloggers Association Uganda okusookera ddala njagala beebaza okulaba nti mwekolamu omulimu ne mubanga obwongo mubuteeka wamu mutambulire wamu muteeke ettaffaali ku kuzimba eggwanga Uganda nga mukikoze mu ngeri etamenya mateeka
bangi abalowooza nti bayinza okusurvivingira mu bumenyi bw'amateeka naye bamalirayo obudde lwa nsonga amateeka gajja bakwata. Kirungi nnyo ne tuba nti twekunga, twekolamu ffe bennyini omulimu ne tukola ebintu okusinziira ku mateeka kyegakola ki kyegagamba. Kati bwe tuba nga tulina bakadde baffe bano bannammwe Bayisi Makaye n'abalala ne babakolamu omulimu ne tuba nga tutambula mu mbeera eri organized, ne gavumenti edda eri ku mabbali negamba eno ttiimu eri serious. Era tukimanyi bulungi nti mu bintu President Museveni byateekako essira enkola eya service providers, enkola eya ICT. Ayogera commercialization of agriculture naye n'asembyayo ICT lwa nsonga in today's world tosobola kukola without this kind of arrangement. So n'olw'ensonga eyo we are humbled, tubeebaza bakadde baffe okulaba nti mwogereza abaana baffe, baganda baffe, bato baffe bakozeseko gundi platforms zino ez'enjawulo mu mbeera ey'obuvunaanyizibwa nga tetumenya mateeka. Tukimanyi bulungi nti Computer Misuse Act fenna etukwatako, engeri gye tukozesaamu social media n'ebirala eyinza otuzimba ng'eggwanga oba eyinza otubreakinga. Kati mmwe muba nga mwabali ku front line okulaba nti mukolerako emirimu gyammwe ne muba nga muzibabeezaawo naye nga mukikola responsibly. Government muba mugiwadde challenge. Nze nawadde last week oba lwetwasinkana, immediately you left nayogera ne mukadde wange Minister wa ICT and National Guidance Honorable Chris Balyomuzi, era n'abanga abanoonya simanyi bamwagendayo naye n'aŋŋamba abantu abo nane mbasinkanye naye bagambe mbeetanga bajje tusinkane, era n'ambuuza lonchi yaddi ne mugamba ya 1 October, n'agamba nedda before 1 October nja kuba nkoze eki mbalabi. So kakati eyo ministry ebakwatirako ddala directly ng'ate ne NITA naye eri under that ministry. So muba nga mukwataganya, we build synergies ne tulaba nti fenna tuzimba eggwanga, twogere ne bannaffe tebalowooza nti bw'obeera ku mukutu n'ovumirako omuntu nti obeera wa kitalo. Tekiri long lasting. Tulina abantu bangi abakozesebwa, ayinza n'okuwa emitwalo 5 n'akugamba kola kino na kino, naye ate gw'ovuma ayinza okuwa ezisingirako ddala naki naawe. So to building a partnership ne government agencies ez'enjawulo okulaba nti tukwatagana nazo. Kati Uganda Media Center muyinza ogiyamba mutya, Ministry of ICT muyinza ogiyamba mutya, ministry ekwasaganya abavubuka eya Gender, Labour and Social Development mugikwasaganya mutya. Kati ffe tubeere nga tusigazza challenge emu kulaba nti tuteeka ministry ezo ku nninga okulaba nti at least nabo baba facilitatinga, era ekyo nga RCC wa Kampala ngenda kikola. So n'olw'ensonga eyo ku launch ngenda kubeerako era nange nja kukolayo ka contribution katono ka million 2 tulabe nti nange at least kyenkoze eki kyentaddeko. Wabanga waliwo ebirala tujja kufuna ekiseera tukole ki twogere, naye tubeegayiridde temukkiriza bantu bakozesa ate kukola bibi. Gavumenti eyagala bakozesa kukola bintu birungi ng'ebafunamu nga nammwe mukola ki mugifunamu. Muve ku bantu abeenoonyeza ebyabwe abalowooza nti okuvuma kwe kugenda omufuula ow'ekitalo. Ebyo tebiyamba, sijja kwogera wano mannya kubanga abamu mukola ki mubamanyi. Ekyo tukivumirira era mugezeeko okulaba nti mwogera ne bannammwe abadde akikola muyite omunnyonnyolo mugambe bannaye ensi bweto si bwekola ki si bwetambula. Amawanga agakulaakulanye gakozesa gatya social media, gakozesa gatya internet, gakozesa gatya platforms zino ez'enjawulo. Oli agenda developing app amale omwezi mulamba
ng'alina kya planinga bwe kiba kivuddeyo ate ne kitunda nga keeki n'akifunamu. Naye gwe oyagala bino ebya speed nojja n'okola ano ka vidiyo katono n'oyononerako omuntu, naye nde long run ogenda kulaba ate batandise okuyiga kubanga oba omenya amateeka. So tubeegayiridde, nze kuba nti muganda wange Isima agambye nti yabato yabavubuka, simanyi oba nkyali muvubuka oba muto, naye nze ndi musajja mukulu okitegeera sebo, ndi musajja mukulu, naye nze nkubiriza abavubuka bannange okulaba nti mujoininga session nga zino. Join such as sessions, tuukirira obukulembeze bwazo, muteeke obwongo watya wamu. Abanigeria bagamba nti bw'oba oyagala genda kumpi wali genda wekka, naye bw'oba oyagala genda wala go as a team. Bwe mubeera abangi obwongo muteeka wamu ne mudiscussinga, naye buli obeera omu ng'olina kyodiscussinga oyinza okulowooza nti ate kyekisinga, naye kyodiscussinga bw'okiteeka before a team, more ideas keep coming and you develop it. Okitegeera? So n'olw'ensonga eyo teamwork ffe tugikubiriza, tugyencouraginga, era nsaba tutambulire awo. Nange mpandiike wano brief, mpandikire mukadde wange gwenkiikirira mu kibuga President Museveni nti tiimu y'ababloggers ekirungi nzijjukira walo lwe twaliyo owulidde lwe twaliyo, so kati tajja gamba nti tamanyi Isima, amumanyi owulidde. Kati ffe kye tukola kuwandika buwandiisi brief ne tugamba Your Excellency bano abatabanyiibo baagala kubonga naki naawe, ne we tufuna audience eyo nga tulina proposal ezimba, naye alaba bwakola ki bwe yeekwatakwata, kubanga ndabye wano, ndabye silent majority, nolaba nti muli mu kintu okitegeera, ng'ate tetugamba nti ate bali abali eri tebabeeyungako. Nowa NUP wa ddembe okweyungako, nowa FDC, nowa DP, fenna bino ebibiina bitwawula bwawuzi, naye fenna tuli muntu omu. Ekikulu kasita oba ng'oli mu kibiina nga teweeyisa mu mbeera eyonoona eggwanga lyo, oli wa ddembe kubanga tuli mu nkola ey'ebiki ey'ebibiina. You have a right okubeera mu NRM, you have a right okubeera mu DP oba mu NUP. Kasita oba nga tokikozesa kwonoona ate eggwanga lyo, kubanga you become Ugandan before you become NRM or NUP. So kasita ekyo kiba nga kiri stuck in our mind, kijja kuyambako abantu baffe okwogera responsibly, ne tutakozesa platform zino ate ku dividinga banna-Uganda. Tukozese platforms zino okuniting eggwanga, kasita tubanga buli muntu alina kyakola ekimuyamba okwebeezaawo. Bw'obanga oli mukulembeze mu Uganda, owulidde, tulina ba bloggers betumanyi, nga sisuubira nti bw'obanga oli serious leader Isima najja gy'oli ojja mutwala nga ordinary person. Okitegeera, he is not at ordinary level, kubanga at least naye erinnya lye okutegeera nti Isima nga tonnaba mulaba alina ne gyenvuddeewe. So simanyi lwaki ekyo kibuuzizza, naye Isima nze bwe namulaba nali musanyufu lwa nsonga nali ng'oggyeko wano twali twasinkana dda, naye okujja mu ofisi yange kyansanyusa lwa nsonga is among the serious bloggers abamu abavubuka gwe balabirako n'olowooza nti bwe banaamulaba bajja kwagala nabo babeere nga ye, kubanga at least ye okujjako ng'omulumbye naye ng'akozesa gundi platform eyo responsibly. So you should emulate him plus many others. Egenda kulaga yino wano nga abiri mande, egenda kulaga nti wali president we yayogerera n'arelaxingamu lockdown, abantu abaali bafuna obulwadde namba yali wansi nnyo, baali mu 5 ku 10 mu Kampala. Naye kati okusinziira ku jjo Kampala bali bantu 7, Wakiso 10, Mukono 0. Kati cumulatively abantu abakafuna obulwadde mu Kampala bali 1,000
59 kumpi 60,000 jo tetwafiiriddwako muntu yenna. Naye ka kyenjagala okulaga eno report olid kyenjagala okulaga nti saawa zino bw'ogenda Mulago abantu abali mu ddwaliro olwa COVID-19 bali 50. Naffe bwe tubeera eno tulowooza nti obulwadde tebuliiyo. Naye njagala ogende gwe kennyini, ogende Mulago, ogende Entebbe grade B, ogende ne other private health facilities. Ojja kwerabirako, oyinza okwesanga, oyinza okweddako n'okkiriza nti obulwadde gye buli. So n'olw'ensonga eyo kitegeeza ki? Nti standard operating procedures. Ziri standard kuba ziri worldwide. Brought here by the World Health Organization. Bwe tuzivaako tuyinza okuddayo mu third wave. World Health Organization eyafulumya standard operating procedures Uganda ze are approving. Tenavaayo negamba nti kati corona akoze ki? Avuddewo. Naye kati saawa zino bw'ogamba omuntu nti yambala mask alowooza oli mukalubiriza, naye okwambala mask kitwala ki? Bw'omugamba nti social distance alowooza RCC atuli bubi era RCC woowenze bikoze bitya, okitegeera. Naye nga nkikola oba tukikola okulaba nti tutaasa abantu baffe obutafuna bulwadde n'okulaba nti obulwadde buno tebusaasaana mu bantu okutuusa nga World Health Organization evuddeyo ne declaring nti the world is now corona free. As long as World Health Organization recommending a standard operating procedures, kitukakatako ffenna okulaba nti mask tuzikola ki? Tuzikozesa n'okulaba nti twewala okubeera mu mugotteko ogw'abantu. Nayogeddeko ne Ministry wa ICT and National Guidance. Sisuubira nti olina gwe weetaaga mu ekyo okusinga oyo. Okitegeera kubanga ebya policy directives si byonna Ministry of ICT. Ne NITA, National Information Technology Authority, NITA, eri under Ministry of ICT. Era kasita mu meeting Honorable Chris Baryomunsi, you make a case why you feel those taxes should be reduced. And that can be done. Measures okulwanyisa COVID-19, Uganda Media Center, the Ministry of ICT, developing book clips obwenjawulo obwa advance obuli advisory obuli informative in terms of what are the required SOPs n'ebirala n'ebiweereza ku mikutu ez'enjawulo. Of course challenge yokka eriwo nti emikutu ez'enjawulo ministries zaffe zezimanyi zezine ziri traditional. Togenda kutunulira radio otunulire ne TV awulidde kozi kyetulina okwongeramu ng'era tukozesanga platforms ezammwe. Kyobola mbagambye nti mulina okuwandika proposals nga ziggwa mu ekyo ekiriwo prevailing at that time. So are you writing an advert? Are you writing a proposal to sensitize the public against the further spread of COVID-19? What is the strategy? Is it developing video clips or forwarding from one platform to another? Is it on YouTube? How popular is your what? Your platform? So kati ezo proposals bwe ziba ziweereddwa mu government agencies ez'enjawulo ziba zi welcome, but it is now you to sell it. Justification is not enough. Tekimala gamba nti na proposal ne proposal gy'owandiise ekola oba ekiteeso ky'oleese kikola. Kati nze bwe mba ntegedde nti emikutu zino ez'enjawulo ziri very relevant, kitegeeza nti nange nja kubeera part of you to market this kind of concept before the relevant government agencies. And I will do it. Ne mu US bw'oba ogenzeeyo olina by'oyinza okukola ne bakola ki? Ne bakugaana, ne bakustoppinga. So therefore government bw'eba ekuwa advice negamba nti kati eno clip gy'oyagala okuteekako eri obscene,
the what? Derogatory. I don't think that would be a bad thing, because it is part of what government is supposed to do. Tosobola kola advert ng'eteekako bya buseegu ekyokulabirako oba n'okwasa ka video no ng'abantu bali kwejira. You get what I mean? N'ogamba nti kati government will approve such a thing. Ekyo oyinza okikola ng'omuntu kubanga era olabika obyagala nnyo ebyo owulidde naye you get what I mean? You can do it as a person, but you'll be abusing the rules, and therefore government will stretch its strong arm to ensure that it prevails over you. So if government does such a thing, I don't think government will be really abusing your rights. Because Fengaba lawyer, we know that in the enjoyment of your rights, you should not infringe on the enjoyment of others' rights. Wobo kino kikunyumirwa. Kinyumirwe weka ku simu yo omala okideleting. Naye ate bw'okyapulodinga, you are infringing on the rights of others. So government has an obligation, has a duty to ensure that it guides, and it guides through the rules. What are the laws saying? We have the Computer Misuse Act, we have the Electronics Act. These laws are all intended to develop the moral fiber of a community. So if our moral decadence is very low, by all means, society so what do you do as leaders? There must be laws, and therefore we have obligation to enforce these laws, and I don't think that's a bad thing. The office of the president has a budget, so I can write a letter to my supervisor, the minister, and bring to her attention of this good idea. That I can do. What I can also do is to recommend you to the relevant government authorities. For example, the Uganda Media Center. To the Ministry of ICT. We have a whole agency under the Ministry of ICT. Atenali nkolayo before I was working with the Ministry of ICT. There is also the Government Citizen Interaction Center. This can fall directly under Government Citizen Interaction Center, where my friend Duncan Abigaba is one of the leaders. So I can also do that recommendation. However, we have had a discussion with my personal executive assistant of the need, one, to have internet on this entire building to enable people to come here and be able to Google and do whatever they are supposed to do online in a responsible manner, but also two, to develop a media team. Maybe, Derek, what we can do is to see how we can incorporate a section of the bloggers, not all, but some, under that media team. But that is something that I can discuss in detail with my brothers here, Isima and Kaye, to see how we can go about that. But we have a media team, which we are still sourcing for more support. And once that support comes through, we can now establish the bloggers to be attached to our media team. Them uniting as one entity, the Uganda Bloggers Association. I believe that as an association, they will have rules of engagement, they will have the guidelines that will prevail over some of their colleagues who will want to abuse the laws. As an association, they will have those guidelines to enable them to engage in a responsible manner. By the way, personally, I was a blogger. I was, by the way. I was a blogger
in 2000, I think it was only for 5 years. I think I need to reactivate that thing. I have even so many articles there. I was working with a certain agency called Tetea Uganda when I was still a youth, when I was the Secretary General of the Youth in Uganda. Tetea Uganda, and I'm going to look for that link. I don't even remember how it is. So, maybe if I register with you guys, Derek, I think we should consider registering. I should consider registering with the Uganda Bloggers Association. That is one. Two, we have a section of bloggers in this country who have abused the rules of engagement. They are obscene, they are defaming some leaders, they are distorting facts, misrepresenting facts about Uganda. They are really telling lies about the country Uganda. And the image they are giving to the non-Ugandans is that Uganda is a country that is at large for anybody to go and do whatever they want to do. So I believe having an association of bloggers will help this country to prevail over such people. One, to ensure that they develop a program to train the bloggers, to inculcate some professionalism amongst the bloggers. And I want to encourage Isman Kaye and his team really to consider writing a concept or a proposal to train the bloggers how to engage responsibly, to have some ethics that they must follow, to develop rules of engagement, but at the same time, to be organized. You cannot have people scattered. This is a very serious industry, by the way. You cannot have people scattered, everybody is on their own. If they can mobilize themselves as they have done, effectively, trying to bring everybody on board, but also helping these people that have mobilized to benefit, to grow, to develop. If it means organizing some short courses, the Ministry of ICT, NITA, and others can develop these short courses. What is blogging? How did blogging start? What are you just marketing your issues? Are you just selling your ideas? Which ideas are you really selling? Because not everybody who is blogging is actually a true blogger. In other countries, bloggers have rules of engagement. To what extent are the bloggers in Uganda adhering to the rules of engagement? Can a blogger report a fellow blogger that, Chief, look, this is against the rules, and I think we can inform our executive, our leaders to prevail over you, such that you monitor each other. You don't wait for government to come in to say, you don't wait for government to act before you come to your senses that some of us are really abusing the rules. You don't. So once we really move in that manner, you will attract even government agencies to come to promote the bloggers. You will attract government leaders to come and promote you, and also to pick interest in having you to promote them. If government leaders learn that you are blogging responsibly, they will look out for you. They will not even go to these mainstream media houses. They will want this because it will be a catalyst to popularize the message. But there is no government agency that will enter into a contract with any blogger
who is not conducting him or herself responsibly. So the issue is not what you say, but how you say it. Thank you. Sebo tata tweyanziza nnyo nkulala sisi era on that note njagala okukakasa. For example, twakabeerawo bbanga ttono naye can you imagine university namba yatuwadde scholarship 10 tule pay kitegeeza as association n'ebitongole ebirala kubanga kati oba tutunulirawo bati mutabana osudiru n'alaba naga no these people really basobola okugyawo ngwe bati so muzeeyi eyo na buli gwoyogera naye ne honorable minister nze mmanyi amanyi we are serious people lwakubanga of course some people have baba ne you met Rajiv? Yes, of course and yes okay Rajiv is a good person. Have you met Hamkas? I'm sorry, Hamchigun. Oh yeah. As an organization? No. But I will talk to him. He's a good guy. He's a younger person. He's very passionate about such things. He's a person who can also. There is Mandela. Anyway, I don't want to name Mandela and others. But reach out to these people. I can talk to them and they also give you audience and they will support. Era kakati olaba tusobola okugenda ewantu wamu nga bwemanyi African culture neera muzeeyi tekigaana era bongeramu ku Rajiv n'omugamba President Ismail yazzayo ne group ye ne bawuzito. It's okay. Full trust them mubimanyi naawe.